Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparinga breakfast y'amayuuni ne side veggies. Funa amayuuni, nakozesa mayuuni 2, amayuuni ekika kya bwayiise oba geegano amayuuni agaba gagonda. So beera ng'ogafuna, gawaateko bulungi nnyo, ogooze paka ng'olaba nti gatukudde. Oluvannyuma tandika okubeera nga ogasalaasalamu. Nagasaze mu ngeri ya cubes naye nga nnenemukko. Togasala kubeera ng'osala bu pieces butono kuba kino ekika ky'amayuuni kiba kigonda. So w'osala bu pieces obutono n'obuteeka mu mazzi okutuuka okubufumba, oyinza okutuuka okubeera nga obuggyamu nga bwonna bwegoyaagoyezza, nga bwonna bulinga nga bufuuse obuugi. So making sure nti bw'oba ogasalamu osala pieces enneneko, era bwe tuba tugafumba totabulamu kuba gayinza okwegoyaagoya n'okakana ng'olinga nga abadde amixing oba akawunga. So oluvannyuma lw'okubeera nga maze okubeera nti ngasalamu, funa amazzi gateekeko. Amazzi bwe gaba gayidde bulungi oba nga gatandise okuba nga gatokota, suulamu omunnyo otabulemu, oteekemuko n'ekikola kya budalasini. Gattamu amayuuni, tugenda kubeera nga tubikkako tugaleke gabeere nga gatokota paka nga gayidde bulungi oba paka ng'osobola okubeera ng'oteekamu fooko oba akambe n'olaba ng'ejjuuni liyidde bulungi. Osobola okubeera ng'okendeeza ku mazzi n'obeera ng'ogattamuko n'engeri y'omuzigo oba blue band, amayuuni n'obeera ng'ogawa flavour ey'enjawulo. So bwe gaba nga gayidde beera ng'odraininga amazzi, amayuuni ogateeke ku tray gasobole okubeera nga gawola bulungi. Zino vegetables ze ngenda okubeera nga nkozesa. Teekako entamu ekyamuke, ogattemu butto akumala okubeera ng'odip fryinga bbiriŋŋanya gwe twatandise naye. Ono musale mu pieces entonotono. Pieces gy'oba osazeewo okubeera ng'osala vegetables, osobola okubeera ng'osala either mu cubes oba n'obeera ng'ozisala mu buwanvu, naye making sure nti vegetables zonna zibeera uniform mu ngeri gy'oba ozisazeemu okubeera ng'oggyayo presentation ennungi eya vegetables zo. So bbiriŋŋanya ono beera ng'omusiikako paka nga ali soft oba nga atandise okuba nga ataaninga brown, oluvannyuma beera ng'omuggyamu. Osobola okubeera ng'okozesa vegetables zino ze nakozesezza oba okubeera ng'okyusa n'okozesa ggwe ezo z'oyagala. Oluvannyuma tumaze okubeera nga tuggyamu bbiriŋŋanya, beera ng'ogattamu obutungulu. Singa weesanga nga butto gw'okozesezza abadde akendedde nnyo, jjukira bbiriŋŋanya anywa butto. Osobola okubeera ng'oyongeramuko ng'eggiiko emu eya butto, oluvannyuma n'obeera ng'ogattamu obutungulu nabwo n'obusiika paka nga nabwo bugonze oba nga bulinga ng'obwagala okuba ng'obutaaninga brown. Then beera ng'ogattamu ennyaanya. Nakozesezza ennyaanya 2 ng'ate sayizi nnene ate nga za red bulungi. Singa oba obadde okozesezza ennyaanya eziri different ku zino ze nakozesezza, osobola okubeera nga weetaaga tomato paste okubeera ng'omukozesa. Oluvannyuma beera ng'ogattamu omunnyo, obikkeko steam oyo asobole okubeera ng'agonza ennyaanya zino mangu. Okufumba ennyaanya ng'ozibiseeko kiziyamba okubeera nti zigonda mangu, n'obeera nga tomala budde bungi nnyo ng'oli mu kubeera ng'ozifumba. N'ekirala nti ennyaanya ekika kyazo kasita ziba nga nnungi zikuyamba okubeera nti ofuna results ennungi. Nti nga bw'olaba wano sigenda kwetaaga kubeera nga nkozesa tomato paste. So oluvannyuma ng'ennyaanya zimaze okubeera nga zimaze nazo okubeera nti zigonda bulungi nnyo, gattamu vegetables. Vegetables zino tuzifumba mu ngeri ey'enjawulo okusinziira ku vegetables ki. Ti buli vegetable eyina time gy'ebeera ng'ejjiirako. So nasoosezzaamu carrot ne french beans. Oluvannyuma lw'okuzitabulamu ne nkozesa ne spices, oli waddembe okozesa spices z'oyagala. Nabalaga video spices zange wa gye nziggya ne spices ki z'osobola okubeera ng'okozesa mu mmere oba ezeetaaza okubeera ng'okozesa. So nja kubeera nga link ngibaleka mu description box mubeere nga nayo mugyekkaanya. Spices zino zimakinga emmere okubeera flavorful oba enva oba ekintu kyonna ky'oba ofumbye ne kiziwa taste ey'enjawulo, ne kiziwa akawoowo akalungi. So beera ng'ozikozesanga ng'ofumba. Oluvannyuma nga maze okubeera nga ntabulamu, then beera ng'okozesa amazzi. Amazzi tugakozesa okusinziira ku bwetaavu buli bwe tubeera nga tufumba. Singa by'oba ofumba olaba nti biringa ng'ebyagala okusirira, kozesa ku mazzi amatonotono. Teweerabira katungulukyumu n'entangawuzi nti ne bino nabyo bikuyamba okubeera nti biboostingayo immunity naddala nga tubikozesezza mu mmere. So kozesa katungulukyumu naye obeere ng'omugattamu ofumbe. Vegetables zino tugenda kubeera nga tuziteeka mu mazzi kubanga they are side vegetables, but singa oba obadde ozipreparinga ng'oyagala zibeere nga enva, osobola okubeera ng'oteekamu amazzi agawera. Oluvannyuma tubeera nga tu addingamu green pepper
n'ebbiriŋŋanya lwa nsonga green pepper tatwala time nene kubeera nga ajja, ate ebbiriŋŋanya olwedde twabadde twamusiiseeko. So at this rate biba bigenda kutwala ng'eddakiika 2 ku 3 nga vegetables zino ziridde ng'era ziri ready okubeera nti zisaavingibwa. Beera ng'otestinga omunnyo ne spices endala olabe oba olina kye weetaaga okubeera ng'oyongeramu. Then beera ng'ozifumba ku muliro omutono wakati w'eddakiika 2 ku 3 zigenda kubeera nga ziyidde. Vegetables tezeetaaga kubeera nga zijja kusogonyoka, zibeera just steamed, so otuuka okuzirya nga zikyalimu akakaluba but kaba kalungi era nga kaliika. So oluvannyuma nga zimaze okubeera nga zijja, oli wa ddembe okubeera ng'ozisaavingira katogo, osobola okubeera ng'ozisaavingira nga bwe nti bonna zisaavinze, osobola okubeera ng'ozisaavingira ku muceere oba ku macaroni, ekintu kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'ozisaavingirako. Bw'oba olabye vidiyo please beera ng'olayikinga, subscribinga oba obadde tonaba kusubscribinga. Teweerabira kubeera ng'onyiga kadde kubeera ng'otaninga on notifications, so obeere notified bwe mba nga postinze vidiyo empya. Buli lw'onyiga ku notifications teweerabira kubeera ng'era ogenda maaso n'onyiga ku all notifications, obeere nga notifications zonna ozifuna. Until next time, let me know what you think about my recipes in the comment section. Thanks for watching.